Abakozi ba UNRA tebasaawa ekisiko ekiri mu kibuga kya Kasangati. Rotete bagudde ku NAMBER ezibadde 15. Ababadde bajja ku mmotoka z'abantu nga bazikweka mu kasiko. Bazzeeko ne baziteeka mu kkubo. Esobesa abantu okwetegerezebwa omulimu ezaabwe. Tubadde tusaawa wano. Tulaba nnamba puleeti zino naffe ne tugamba ka tusiteeke ku kkubo wano. Tutegeeza olunaku abba emmotoka z'abantu basobola nnamba puleeti zaabwe. Naye mwenna leero nga wabulwako nnamba puleeti yo jangu ku musanvu tuzitimbye ku kkubo. We don't know their owners. We have just displayed them here. If the police can come, we'll come and pick them. The bunyoni nda la zisiga demu nda la zavunda vunda. Lopo de tuina gila wizikunji kuvijam. Nenda ya mwezili omo. Isaac sali mukuba bako namba plate. Atende moto kenga tukuli namba neke bijam. Okula wa mulimu eye. Nzo mukubale babidwa ku namba plate. Nena tuka ku police nembalaga namba plate, nembalaga namba ya simu. Eya muntu awandise nalicheka ku motoka. Never police bangabuga mwele ze sente akwe number plate ya kulagira number plate jolio number plate zino kubade kuneza pikipiki eranga ababoda bona no baze okwetegereza omulimu ezaabwe twategeza ngi kifecho baje number plate mbe yafuka katiro ngababe babategirawo nyo nange kenyino omuntu ayogera nange bali bante mudeko na yenze katonda yeyantasa jamu akwata ku lugudo luno kana akasika ababike beyambisa nga banya ku ddobo sinu abantu bakubaganye pa ku namba plate zino nganezemo zangu ndo makutia nga kuliko n'omusaayi polisi ze mune kulomigo mosi kunesanga namba plate endala byawe Kasangati tomunga ze nakubiriza abantu okubeera abegendereza tungera okukuutira abantu abakole ebintu ebyo ebibi guno omulembe omutebi tegukyakola bintu ebyo bannaye tukole tuleme kulabya abantu nnaku anga abakulembeze twagezaako okutuukirira banannyini kifo kino tetugezaako okubagamba nti obumenyi bw'amateeka obujjudde mu kifo kino wabula tetwafuna kuyambibwa era ne mu kanso tubadde nga tukompuleninga ku kifo kino poliisi okuva Kasangati ezina gyonna puleeti zino ne zitwala Bulega Steven yakusakidde guli nkulabukedde TV.